kwamara kusoma jangwe wakubira sirwe kyosaniza mu kyabatwa twegana mwemara usisoma kubagana mwekulisiza musebwe samutegeye bulungi simumira nsonga nimizaba kundufu tuzagala nnyo naye kyo kibagano tufisiza kafe mumafoku tekanyusedwa omusalaba buli muntu yenna ng'oyagala bya buyaye ng'omanyi nti buno bw'ogenda funa mu byabugaga byayika byeyaleka njogera nga nkikakasa genda ofe genda ofe genda ofe genda ofe genda ofe genda ofe kasitobola ng'obadde okumpanya omusalaba gwa yesu gugenda kwetikira ate ayagala bya bwereere tewa byesonyiwe bigenda kwita mu ngalo wandiba ng'oyagala ebyobwereere bagenda kuziika olekere kanisa ya mukama nziramu weba ng'oli eyo ng'okayanira obugagga bwayika ng'oliwo ku kukumpanya bukumpanya ng'oli eyo ng'okayanira obugagga bwayika ng'oze kukumpanya njogera wano nga nkikakasa nze nabbi eno kaabizaayo bigenda kulakira bakuziike newonowa mugagga w'amaanyi bigenda kulakira bigenda kulakira tute lwaki mubyogera afudde mu mubanja kiki temwalinga mutakugulu emirembe ng'akyaliwo waliwo ekirina okuvaawo ebomole waliwo ekigenda okuvaawo ebomole waliwo abalaba bagenda okuva ku kkanisa ya musumbayiga muso abantu bebasobole okugenda mu maaso n'okuwonyezebwa Yeah.